Muganda wange ekiri okati Pastor Mondo avuddeyo nayogera ebyama bya President Museveni nga bikwata ku President Chi owe Uganda addako. Yes, ge maulire, ge nkuletede esawa zino. Wabula nkugamba nti soko subscribinge, onyigene kukade, vena, you know, tusobole kubanga tutambulira wamu, wano ku The Buzz UG. Amanya bambi tafula. Kakati echirio, Pastor Mondo, avudayo na yogera vichi President Museveni bia planninga kwani President wa Uganda adako. Fenanga wetu chimanyi bulunji nti waliwo ebigambi wanti mutabani wa President Museveni aitibwa Muhoozi Kainerugaba ya adako okutufuga wano mu Uganda. Muhoozi Project ndoza mwena mujimanyi ate mujiulira. Elimu abasajja nga Balam Barugahara, elimu abasajja nga Ashbag Kato, basajja banji bali awo bageza ko kujipromotinga nenga bichaganye. bichaganye. Kasajja Bobi Wine kachabatwala bichaganye. Wabula ye Pastor Mondo avudayo na gamba nti Muhoozi Kainerugaba si ye President adako. Mondo agamba nti waliyo musajja gwe bayita Rwabogo. Yes, Rwabogo nange simutegera bulungi na endoza wa family ya President Museveni. Kati Mondo agamba nti Rwabogo yagenda kudako nga President wa Uganda. Actually, edobozi lya Mondo lirina wano ngenda likuwa. Wabula ebigambo bya Pastor Mondo bitabude abana ba Nup nga bagamba nti Mondo wetereze kuba President wa Uganda dako ye mukulu Bobi Wine. Nolwecho ebyo bigambo byo simanya Rwabogo ye President wa Uganda adako ebyo bigambo byo mani wetereze kuba mani tujja kunyiga obo kitegeera tujja kunyiga mani Rwabogo bye bichi eh. Abana ba Nup batabuse Buganda wange ku social media nga batabukira mukulu Pastor Mondo. Wabula echilala Pastor Mondo ayogede kusonga za Jose Chameleon ezo kufuka mira ngabo mchimanyi bulunji ti last week yona yawedeko Chameleon ga trending nganyo of course kusonga ze motoka. Kati Pastor Mondo agambye nti Jose Chameleon yakoze bubi nyo okufuka mira na gamba nti Chameleon wanada yomo America agenda mugulira Range Rover embya eyiye nyini jebamu wade agenda mugulira walimu America. Yes, yeah, so ndoza kambawe Pastor Mondo ebyo bigambo bye abyogere wano ku The Buzz UG so that namwe musobole kutegera bichi bya Ayogede wano ku The Buzz UG. Wabula nga sina kwedobozi lya Mondo ngugamba nti soko subscribinge honyigene kukade vena tusobole kubanga tutambulira wamu wano ku The Buzz UG. Amanya bambi tafula webalinyo. Simanyi lwaki abantu bakiriza nti bwoba tuli wa Nup tuli ku kitufu. I think that is also wrong concept. Nafe tuli abamu kubatakiriza mu Nup na abakiriza mu principal wa Nup. Tukiriza mu president wa Nup nga individual. Na yefe tuli ba Nup. We are not a Nup. No. Olwe birungi byayogerako nafe bitukosa era bitulaba era bitumanyi. Abamu kuffe ne twasalawo ne tusirikira ddala ebintu ebimu ne tubisirikirira kubanga twagala emirembe gya Mukama gifuge mu ggwanga lyaffe Uganda. Ebirala ne tubigonjoola mpola mpola. Era nze mbagamba mabana Uganda nti omuntu gwe munno okutandika kati kutunula ku maaso sawa zino kambabireko ekyama omwami Rwabogo omutunuulire nnyo omwami Rwabogo is going to be the best president. Era nze gwe nyimiriddeko ni omwami Rwabogo yagenda okubeera president addako mukkiriza omugaane. Ekyo kyama nkibawadde Rwabogo agenda kujja mu kandidati ya NRM tugenda mukubira akalulu ajja kuyitamu ate ffe tukkiriza ajja kuyitamu. Chameleon okubanga bamoyi motoka na afuka mira. Chameleon wanakuma wano kujja kulaba famire ye njagala mutwale mu kibanda ky'emotoka tunonye motoka jata afuka mirire jana ebazawe baza Katonda. Era Chameleon nkulinze wano mu America nkulinze wano California obwe Nevada muno woba oyagala kunsanga njja kubanga nkulaba naye kufuka mirire motoka musajja ekyo tikyandibadde kirungi nnyo. Ekyo kubiri simanyi kituufu nebanga nti motoka mie mubamuwaddemu bukadde 17 n'akivaamu. I don't know how true it is. Ne babamala okuwa emotoka ekiro mu lwatu ate ku makya ne bakuba bakole 17 babakolesezza oba owedde Chameleon oba oweddemu. So ekyo kirowoozeeko bwobanga si kituufu okwegatta ku baby cool. I think it's the best way because baby cool has made it. Oyinza okugaana kubatawagira byowagira oyinza okumuyombesa but baby cool has proved that he's number one omusajja agenda okulaba nti nga alina future omulabira ku family. Baby cool alina family alina omukyala alina abaana abakuziza so n'olwensonga eyo nti Chameleon naye ngijja alina family ye nga bana babiri bonna bafumbo
bebe gata as a family system. Nuzole mingi bebe gata kusinga kuyo ufuzi. Abantu bebe gata tira ntibili higa senori ya inoku wajisa Bobi Wine. Why? Ye Bobi Wine yaza musambuji. To express what he's feeling, how he's doing? No. So to me chenda wawo za chiri chimunti, tuwete gireze nyo, abantu wano, kariya ya wiri rudawa. Nande wa denozo mutake mura wazinti music industry, iragawa. Nekila la chinsama hawa imbi, mi Uganda fe, simanyi jemuli, nehemu zupuke, wamuli wa kusavirwa, wamuli wa kutuali wawa simanyi, na industry ya mundaba angie genda. Nandi na wazo zandu wabe alternative, ya business, ya kulima, ya kule, bino bimusiba nga muba amafuta mugenda guru, wa principal we guru, mbalagula. Future jimula game mas ndoza take a table mwinzo kugana mwinzo kukiriza start building yourself baba terawo sako sako ye mujikoze se mufunemo kina abayamba na interoze muri muzo naza akito za music ayi seta ambre genda masu abara beba se abara bagamba bagenda gulu mwe mwe abani abaroga.